الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدئ الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسول الذي أرسل إلينا رحمة للعالمين بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا محمد بن عبد الله أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله حق التقوى واعلم أن الله تبارك وتعالى أمرنا بتقواه يقول سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أخيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد amatenda amalungi ennyo era amajjuvu ennyo agatali mbubi bwonna kabeera obukendeevu bwonna ebbanga lyonna era ebiseera byonna ga allah subhanahu wataala
khaliquna wa raziquna oyo Allah subhanahu wa ta'ala atonze nateeka mu nsi muno era atugabirira Allah subhanahu wa ta'ala abange kikakafu era kituufu Allah subhanahu wa ta'ala yatutonze bw'amaze okututonda Allah subhanahu wa ta'ala aturagidde okubeera nga tumusinza ekyokusinza Allah subhanahu wa ta'ala amuru min Allah kiragira okubeeri Allah subhanahu okubeeri Allah subhanahu wa ta'ala eri buli mutonde yenna omwami obw'omukyala oteekeddwa okuba ng'osinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bwennyini bw'okubeera ng'omusinza okusinza Allah subhanahu wa ta'ala omuntu agwanira okubeerawo ng'asinza Allah subhanahu wa ta'ala paka lwanaabeera ng'amusinkana abange abaami n'abakyala nzijukiza era nennaamira omwoyo gwange n'ejammwe okubeeramu abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala mu bwennyini bw'okubeera nga tumutya tutya Allah subhanahu wa ta'ala tukimanye nti gye gye tugenda okubeera nga tuddizibwa olwaleero ffe abali mu nsi naye waliwo ababaddewo era waliwo abatusooseewo bangi nga Allah subhanahu wa ta'ala yabajjulula kikakafu naffe tugenda kubanga Allah atujjulula naffe tugenda kubanga tumusinkana buvunaanyizibwa okufaayo obulamu bw'olina obutiremu Allah subhanahu wa ta'ala ofeeyo okubeera ng'osiba entanda ofeeyo okubeera ng'okolera mu bulamu obwo ebigenda okubeera nga bikugasa nga tonnaba kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala musaba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala asse ebyengera bino okusaasa kwe kumba في محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بالهدى يتجيانا بنونغم ندينيا يا مزما ناجي نيونيورا ناجي سوميسا أبانجي عليه الصلاة والسلام يتوسا مسج الله سبحانه وتعالى زيابيرانغا متمنى يوبك يبتوسا الله سبحانه وتعالى تيامجرورا تيامجمونسي وكجاكونغا مزوك توسا إبيوننا الله تبارك وتعالى يامتمنى بيو يبتشو تياريكا يتجينا كوينجي زجانا تبيريتي نيني وكجاكونغا يتوسا تبيرينجي يتتونو okujja konga alayhi salatu wassalam nacho yakituusa nebigenda okuyingiza omuliro nebe yaleka mpaka Muhammad alayhi salatu wassalam abitusomeseza era yaleka abituusizza faayo obeeremu abo abamugoberera faayo olongoosa obusiraamu era ofeeyo okubeera ng'ogoberera ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bw'ogenda okubeera ng'ofuna okwesiima ekitali ekyo kimanye nti ogenda kuwangaalira mu maziga ogenda kuwangaalira mu kukaaba bw'otakaabire ku duniya eriyo kabbuli ojja kukaaba bw'otakaabire mu kabbuli eriyo oluvannyuma lw'okuzuukira ojja kubeera mbagenda okulaajana ojja kubeera mbagenda okukaaba osabe Allah subhanahu wataala okukomyawo otereeza obusiraamu bwo ogobeera ombaka Muhammad alaihi salatu wassalam oteeke mu nkola byeyajja nabyo naye nga mwana watto kyatusobola tegeeza nti ekyokumugoberera tokiwandowooza ndala mugoberere faayo weekwate ku nkola ye nga mwana watto obudde okyabulina otherwise ojja kumaliriza okaaba ojja kumaliriza wejjusa lwaki tewamugoberera alaihi salatu wassalam faya ibadallah abanga abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala obulamu bwe tulina mu duniya bwakaseera mu nsi muno mwetuli naye tugenda kubeera nga tuvaamu omwana adamu yandibadde alulunkanira mweyandibadde yettanira yandettanidde kye bayita husnul khatima enkomerero ennungi era yeebuuze yeeriwa era nandigifunye ntya omuddu yenna ali mu nsi muno yandyagadde amalirize bulungi era mulimu abamaliriza obulungi nga mwana watto okufa kwabwe mu dduniya nga bavuddemu mirembe nga bavuddemu bulungi tuba situlobba twale okubaziika nga bakubiriza abasitudde nti abange mutwanguyeeko abange mututwale lwaki kubanga mwana watto beetegeka kubanga baalongoosa saata abaani bakubeenira nga abaane balaajana wagye muntwala abange mugira mulindako lwaki obutafaayo mwana wattu kubeera nga beeteekateeka nowekikyo njagadde mu ddakiika entonotono kitugenda okubanga twejjukizaako kigamba nti ma maana husnul khatima abange ge galiwo amakulu genkomerera ennungi aliwo gwe tugamba nti Sulaimaani amaliriza bulungi Hajjati amaliriza bulungi omwami ono amaliriza bulungi oba omuvubuka afunye enkomerera ennungi avudde mu dduniya ye nga masha Allah naye ng'agezezzaako yaliwa atugamba omwalimu ayitibwa Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah yagamba nti laisa almaqsudu yagamba tekibangako ekigendererwa nga kekitegeerwa min husnul khatima bwe twogera ku nkomerera ennungi bwe twogera ku kumaliriza okulungi nti tutegeezamu antamuuta wa anta fil masjidi ti kwe kubeera ng'ofiira mu muzikiti kwe kubeera ng'ofiiridde mu muzikiti ti munnaffe kafiiridde mu muzikiti oyo amaliriza bulungi oyo akajja akasambye kalla tetutegeeza ekyo n'agamba nti awo n'agamba nti oba ala sujadati ssala oba okufiira ku musaalo nga bw'otera okulaba abafa mwana watto
baba ne batambuza ebifaanani ne bafudde avunnamye ne bateekako masha allah tabarakallah yeesiimye baganda bange si kyekyo kye bayita enkomerero ennungi se bayita okubeera nti mwana wattu omaliriza obulungi yagamba nti autamuuta walmusaf baina yadaika oba kwekubeera ng'ofa nga mwana wattu qurani ebadde eri mu ngalo zo ng'obadde ogisoma yagamba eyo si y'enkomerero ennungi si ekitegeezebwamu omuntu okubeera nti amaliriza bulungi era yeesiimye era avudde mu bulamu mwana wattu munvaamu ennungi kyava atuwa ebyokulabirako bino bisatu n'atugamba nti abange bwe kibanga yagamba nti si kyekyo okufiira mu masikidi oba okufa ng'ovunnamye osaala oba okufa ng'obadde osoma qurani kyava atubuulirayo ebyokulabirako bino n'atugamba nti abange mukimanye faqad maata khayru khalqillah yafa ekitonde kya allah subhanahu wataala ekyali kisinga okubanga kirungi ala wahuwa rasulullah omubaka muhammad alaihi salatu wassalam naye yafa yagamba nti wahuwa ala firashihi nga alaihi salatu wassalam yafiira ku buliri bwe abaffe tugambe teyafuna nkomerero nnungi olw'okuba yafa nga tafiiridde mu muzikiti olw'okuba yafa nga takutte qurani nti gyasoma olw'okuba yafa nga mwana wattu tavunnamye nti asaala yafiira ku buliri naye ate ojja kunoonyereza ojja kukakasa nti alaihi salatu wassalam mwana wattu yafa nga mwana wattu afiiridde ku nkomerero ennungi era ng'amaliriza bulungi era yafuna mwana wattu okumaliriza okuba nga kulungi limaatha kuba mwana wattu yeeteekateeka lwaki amakulu gennyini ag'enkomerero entuufu omuntu okumaliriza obulungi alaihi salatu wassalam mwana wattu yali agalina era yali ageekwatako era yali alongoosa alaihi salatu wassalam oyo omu n'atuwa owookubiri n'agamba nti maata abubakari siddiiki radiallahu anhu yafa sahaba aita abubakari siddiiki radiallahu anhu wahuwa afdalu sahaba nga yasinga basahaba bonna nga yabakulembera nga boolaba nti ombaka muhammad alaihi salatu wassalam yasinga ababaka bonna wakadhalika mubasahaba asinga n'abantu abasigadde atusinga obulungi ya abubakari siddiiki radiallahu anhu yatusinga okutya allah atusinga okumanya allah byayagala n'okufaayo okubanga abikola naye ojja kukisanga naye mwana wattu maata ala firashihi naye yafiira ku buliri bwe tekitegeeza nti yafuna nkomerero nnungi mwana wattu yafiira ku buliri bwe tekitegeeza nti tafunye nkomerero nnungi n'atuwa owookusatu n'agamba nti maata khalid bun walid sahaba aitiwa khalid ibn walid radiallahu anhu yafa nga mwana wattu afiiridde ku buliri bwe wahuwa almurakab oyo yali yakazibwako bisaifillahi almasrur yali ayitibwa ekiso kya allah ekyogi omulwanyi namigge yali talwana mwana wattu ne balwana yali afaayo okuteekamu amaani netunuulira allah subhanahu wataala amutuusaako okufa wahuwa ala firashihi nga mwana wattu ali ku buliri bwe ekitegeeza nti mwana wattu oyo si yenkomerero ennungi oba olyaffe gye tulowoozaako oba olyaffe gye tugamba nti kafiiridde masjidi kafudde ng'akola kino afunye enkomerero entuufu oba afunye enkomerero mwana wattu ennungi era sahaba aitibwa Khalid ibn Walid radiyallahu anhu wakana idha akhadha almusaf bwe yabikulanga Qur'an yagambanga ebigambo bino ekisooka baka yakabanga amaziga sahaba radiyallahu anhu ng'ekimukaabya amaziga kwetondera Qur'an alaba Qur'an tagiwadde biseera alaba nga tagisomye n'agigamba nti shaghalna anka aljihad nagamba nti jihadi enfuula bize mbeera ndi mu lutalo lwa ddiini tuteekateeka luno ŋŋenda mu luno nina okubaako benduumira tugende tulwane obusiraamu bubeere waggulu ne sikuwa budde kubeera nga mwana wattu nkusoma oba olwaleero bali waabakaaba oba abaami be bakaaba oba abakyala be bakaabako oba abavubuka ffe tukaabako olw'okuba tetuwadde qurani biseera olw'okuba ogaanye okugiyiga okugisoma olw'okuba towadde ebiseera kweri eddiini yo oba ffe abakaaba yakaabanga amaziga abalimu yatugamba nti olwaleero bwabanga khalid ibn walid radiallahu anhu yakaabanga nga mwana wattu yeetondera qurani ate ffe olwaleero mwana wattu ng'awa ensonga ya jihad ate ffe bagamba nti amma fi hatha zaman naqul shaghalna anka aljihaz forwatugamba nti qurani munanga tusonye obutakusoma ekitufudde bize mitimbagano firimu whatsapp tiktok mawulire buzannyo n'ebirala kuba byebikusoma byebikulemesa osoma qurani oli ekyamugaananga okugisoma n'atuuka okugyetondera mwana wattu yalinga agenze mu jihadi ng'era jihadi gwe gurupu mu ekyebbeeyi lwaki baganda bange enkomerero entuufu enkomerero ennungi yeeriwa oba olyawo okusinziira ku mwalimu nga bwatunyonnyola nga bwatulambikira kyava agamba nti walakinna abange walakinna husuna alkhatima ekiyitibwa enkomerero entuufu ekiyitibwa enkomerero ennungi yagamba nti antamuuta wa anta bariu min ashiriki yagamba nti ye muntu yenna okufa nga mwana wattu mu bintu bye yeewaze mu bintu bye yeesambye nga yeewaze okugatta ku allah subhanahu wataala teyeeraguza
tasamira talimu rubale mbera talimu ngabu olaba tifetuli baganda era bino byatusangawo era bino byaffe ye muntu okufa nga mwana wattu abadde tagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala bamekabe tulowooza nti bafunye enkomerero ennungi bafiiridde ku masjidi naye nga abadde alina essabo bafiiridde ku misikiti mwana wattu naye nga abadde alina ekisenge nga takiggula kamina nnaasi bameka mu bantu yenna agala ofuna enkomerero ennungi oteekwa okwewala okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala yenna yeetaaga enkomerero entuufu enkomerero ennungi faayo weesambe weewale ekiyitibwa okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala mu bigambo byo ne mubikolwa byo era okisabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akikutaasa akitaase n'ezzadde lyo kubanga olwaleero omulembe guweddewo olwaleero abantu bangi abajjumbidde embeera yokugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala mu baami bangi ne mubakyala bangi nga bagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala gwe atagatta ku Allah weesiimye era saba Allah akunyweze obeere ku mbeera eyo oginywerereko paka lwonasinkana Allah subhanahu wa ta'ala sahaba ya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu weyagende wali mpaka Muhammad alayhi salatu wasalam nagati olaba otya bwembanga ndi mu sala yange nsabiremu nti Allah subhanahu wa ta'ala Allah musabe ntya kisenyinza ntikiriza yedduwa namugamba nti saba Allah subhanahu wa ta'ala omugambe Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'a Allah musaba Allah nga ntayi Allah wange newo koma joli Allah nzira joli nkusaba onkingirize ontaasa okugattako ekintu kyonna wa ana alam ngammanyi ngammanyi banji abagatta ku Allah wahum yaalamun nga bamanyi ddala tibagatta ku Allah naye nene embeera nze nsusseeko embeera egaane siina kyakukola saba Allah kikutaasa oleme kumugattako nga ddala okasa nti ŋŋenda okukola kyagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala namuga nti wa astaghfiruka lima la alam ate saba Allah subhanahu wa ta'ala ontaase kusaba Allah subhanahu wa ta'ala onsonyiwe kwebyemba kugasseeko nga simanyi kubanga bangi tusobola okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala mbigambo byaffe mikulwaliyo oyinza okukola ekikola nga tokimanyi kyagatta ku Allah oyinza okwogera ekigambo naye nga kigwa mu kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala nga gwe tomanyi kati osaba Allah n'omwegayirira abeerenga akusonyiwa baraka li walakum fi qur'ani al-azim wa nafa'ani Allah wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim fa ya ibadallah tubu ila Allah wa alam anna Allah tawwabur rahim الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب عز وجل ويرضى ثم صلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عباد الله اوصي نفسي وانفسكم بتقوى الله عز وجل مره اخرى تونغيرو كويرا ميروكتي الله سبحانه وتعالى الى نيونغيرو كمسبا الله سبحانه وتعالى السيبي نغيرا بنوكساس كومبكا محمد صلى الله عليه وسلم abange tugambe nti mbufunze tutunuye kibaita husnul khatima enkomerero ennungi anaagifuna alina kweyisa atya anaagifuna alina kubeera nti akoze eki tugambye nti ekisooka omwalimu atugambye nti husnul khatima ekiyitibwa enkomerero entuufu antamuta wa anta bariu minashiriki kwe kubeera nti Allah akujjulula n'otuukibwako okufa nga mwana wattu oli wala nnyo n'ogatta ku Allah subhanahu wa ta'ala nga tolimu abo abadde beeraguza tolimu abo abasamira lwaki kubanga omuntu bw'akola shiriki ava mu busiraamu kubanga omuntu kola shiriki tasigaza mulimu gwonna tasigaza mulimu gwonna aya zino bbiri buli lwenzi soma Allah subhanahu wa ta'ala muli nyongero ganti Allah dayagala otulabula n'okubeera nga tugamba nti temweyibaala temukigeza kuba aya zino Allah zombiriri nga atandikide kuba bakabe babakabe Allah be yamakolayo esoke eri musoto an'am Allah subhanahu wa ta'ala aresa babakabe abenjawulo nga jaboogerako ajabatulaga n'omulungi bwe bakola ne Allah namaliza nga agamba nti walau ashiraku senga kabatanda ne bangattako ne bakola shiriki Allah agamba nti lahabitu anhum ma kanu ya'malun emirimu gyabwe gyonna Allah yandibadde agisazaamu bwabawoninza babakabe kati gwani agendo gamba nti nze jange jinawona mukyala kyeyeyinula naga nti wange fenna twagwawo dda era Allah alisaasira kusaasizi kuba shiriku ng'olemedde kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala osuubira okusaasa ku Allah subhanahu wa ta'ala tugenda sigaza mirimu gyo gyonna Allah ajja kugisazaamu olw'okubeera ng'omugaseeko aye eyokubiri eri musoto ekibwa zumara Allah subhanahu wa ta'ala naga nti walakad uhiya ilaika Allah mugamba mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam nakussaako mu meseji owange gwombaka wange
alayhi salatu wasalam namugamba nti wa ila alladhina min qablika naba abakusokawo naba abakulembera naba wa message yemu okabulu nabubagamba butya la in ashrakta kaba kutanda owakana kutana nonga tako message ye yegende joli ngabwegena ne jendi kekana kutanda mpuliriza no samira no gata ku Allah olwo kunonyo obugaga abachalo olwo kunonyo obuganzi eranje galenzika era abirenga zeka kwategera nze kwawulira kekana kutana no gata ku Allah ya mugamati la yahbatanna amaruka jonna togenda kujisigaza jonna nja kujisazam wala takunanna min alkhasirin oberere darane mwabo mwana watu wabaviride mwao abataina chibafunye sigeza nti abange nkomere nnungi kusinza Allah yeka kumera ngo mwaula gatoga seku Allah subhanahu wa ta'ala yakul imam ibn taymiya alayhi rahmatullah ahlu saada hum ahlu tauhid imam ibn taymiya alayhi rahmatullah yaganti abantu abesimi abantu mwana watu abagenda okuwangula be bantu abekute ku tauhid abanga abasirambe kayunga abamina abachala ambasaba mbakubiriza mwekwate ku tauhid mwekwate ku usilamu bwaule mwaule Allah subhanahu wa ta'ala tulabika kuchifana nisho kunguru ngulabika kwa usilamu ulabika kwa ula Allah na yenga waweya ula na yenga wada weka olikovi okola imamu uji atabela seka uji atabela mchala uji atabela ba uji atabela manja wa chala abibida chaja watu wa manyai no mchala aliku usilamu nenga subhanallah baga taku Allah subhanahu wa ta'ala na wasaja nebibida bano nyezo mkaga bano nyezo kuna biwafunye Allah subhanahu wa ta'ala na wajurula na wabade baga taku Allah subhanahu wa ta'ala abanga abaduha Allah wa mina bachara Allah subhanahu wa ta'ala bigambo bibitufu Allah tugambe nti wama yu'minu billahi aktharuhum illa wahum mushrikun banji bora ba gabati kidde nkofira banji bora ba baraka kwa muslimu salam bastora neema kabagenda naye ngabaga takwa Allah subhanahu wa ta'ala pamekaba haji abazikidwa ngabadde bashirikwa abawedde milimu ngabadde bagatakwa Allah subhanahu wa ta'ala ensonge yo ndi simba kama nnyo olwe ensonga nkuru we wali okuona ko we wali okuona ko we wali okwesima ekitali kwaula Allah abange tewali mirembe tewali mulimu gwogenda kukola Allah agusime okujjako kubanga Allah ajigana yenagale nkomere nnungi wesambe shiriki nga tumalize songa yokubiri yagamba nti husnal khatima ere kiti we nkomere ntufu yaga ennungi ere yamazima yaddala yagamba nti anta muta wa anta bari'u minan nifaq kwe kubera nga mwana watu ufude Allah nakutusa ko kufa ngambye we waze ngamubye sambye we sambye obunnafusi we sambye obunnafusi we jemu embera yo obunnafusi we jemu no mubonero kwa obunnafusi tebukulabikirako bwe sambye bwe wale tubera omusilamu amanyiddwa ko bulimba abantu batuka ne balimba subhanallah natuka kutala ngabamumanyi tiani yagambye ebyoyo soko kiwemu obudde tewera likiri ne baba abaddabika olusi ne baba yogera mazima natikira kembereyo unasu yadhiruna alislam abantu bole so muslim ne bakweko obukafiri mitima jabwe ne bakweko obujemu mitima jabwe ne bakweka mwana watu ebinene mitima jabwe Allah bamanyi we walobu nafusi tobuberanga kubanga babi babi okumanya babi Allah subhanahu wa ta'ala yaganti innal munafiqina fi ddalki minan Allah subhanahu wa ta'ala bagenda kubera muliro subhanallah wansi bebagenda kusokayo la hawla wala quwwata illa billah bebasokayo na Allah tonaleta yo balala bano bebasoka luwachi bole sa muslim ero bende ngoma ni muslim na yenda akweso mujem akweso mukafiri mitima baganda bange twesambu bunnafusi bubi nagambe ekyokusatu nagamba nti husnal khatima ekitibwa enkomerere nnungi omuntu okubeera ng'agifuna yagamba nti antamuta wa anta bari'u min kulli bid'a kwe kubeera ng'ofudde naye nga weewaze buli kika kya bid'a buli kika kya kuzuula nga togatozuula mu ddiini dini musiraamu yajjula omuku wa sahaba yati wa abdullahi ibn mas'ud radiyallahu ta'ala anhu yagamba nti abange ittabi'u atharana mugezeko okugoberera obufu bwaffe ittabi'u atharana mugoberera obufu bwaffe mugoberera enkola yaffe lwaki laqad kufitum fabawanga nomba ka muhammad alayhi salatu wasalamu tuwaba malira naganti wala tabtadi utemuzula temuzula inna zura muddin ateeka ebitalimu nagandowooza akiina buzibu ki era nze ndaba obanga alowooza nti alayhi salatu wasalamu khana risala aliko obaka mwana watu bwataatuusa obanga alowooza nti alayhi salatu wasalamu alina message gye yeesigaliza
dini busilamu ya jula era alayhi salatu wa salam Allah ti ya mujuro kuja kongo busilamu busose ne bujula bero mtu ye kuata kubusilamu go gobele njigiriza ye alayhi salatu wa salam londo le nkola ye ojenywereze ko we wali okubera nga owona Nagama anti husnal khatima abange nkomerere ntufu yagama anti antamuta wa anta ala alkitabi wasunna ye muntu okubeeranga afa na mwana watu ye kute ku Qur'an ne kunjigiriza yomba ka Muhammad sallallahu alayhi wasallama nagama anti mu'min wa mu'min bima jaa fihima eranga kiririza ddala mwebya byajira mu Qur'an ne byajira ndigambo yomba ka Muhammad sallallahu alayhi wasallama yayitibwa mwana watu enkomerero ennungi ere enkomerero entufu na tuongere kirala nagama husna al-khatima abange chitibwe enkomere ntufu enkomere nunji antamuta ye muntu okubeeranga afa salima al-qalbi naye ngo omutima gwe mulamu omutima nga mulamu abange omutima gwe mulamu omutima gwe mulamu naga nti omutima ogwo kwe kubeeranga mwana naga nti era wa huwa ala husnul khulqi nga aline empisa ezitenderezebwa nga aline empisa ennungi ng'enneeyisaayo nnungi naga nti la tahmiru ghillan wala haqidan kwe kubeeranga mwana otu teyeetisse nge teyeetisse musajja ku mutima abange tulongose emitima gyaffe muno olugula kapoloti omutima ne guzimba muno bw'abaako watuuse n'owulira ng'oyabika lwaki sula oyo lwaki gundi oyo n'owulira ng'ogwawo abamu baganda bammwe ne muganda n'omukwatibwa ensaalwa ne muganda onoolabanga teyandifunye birungi byafunye n'omulemesa omulimu n'omulemesa amaka abakyala naga nti tajja kufumbayo n'agenda n'aloga omwana wa mujjawe omwana n'akere n'endusu la ilaha illallah abakyala abamu batuuse n'okuloga babba obutabaagalizanga nti bba wange kwata ku ssente agenda kunzizaako nasala wamuloge olw'obutayagaliza olw'omutima omubi abange mulongose emitima gyammwe abange tulongose emitima gyaffe tugiggyemu obutayagaliza tugiggyemu efubitizi bameka abaziikiddwa naye nga mwana wattu babadde balina enge babadde balina obutayagaliza babadde bafuna obusajja ku mitima gyabwe eri baganda baabwe eri bantu bannaabwe era nga mulimu omuntu bw'afa naga nti omulamu tawonika naye gundi mubunyi nga nti tumuwonye oyo abadde atuliisa akakanja abadde atubuzaako emirembe ibadallah abanga abaddua allah subhanahu wataala tulongoose yenna yetaaga enkomerero entuufu enkomerero ennungi afayeyo abeerenga mwana wattu yeesamba okubeera nenge esembe omwami kyeyasembyayo yagamba nti husnul khatima ekiyitibwa enkomerero entuufu antusalliya khamsata fi waqtiha ye muntu okugezaako okulaba nga esswala zo ttaano ozisaalira mu budde bwazo zisaalire mu budde bwazo fasal nafsaka ampuliriza omwami bw'omukyala weebuuza obudde bwo weebuuza omutima gwo nti gwe kikwatagana n'okusaalira esswala mu budde bwazo ofaanagana otya esswala olwaleero nga buli omu yaziseeseetula buli omu alina waasaalira naga subuhi yeemu kitundu awo subuhi saawa bbiri awo nga lwaki weebaka paka bw'otyo subhanallah naye ng'okwata obudde bw'omupiira tiimu y'olwesamba gwasooka mu kibanda dakiika asatu za kusooka kulaba ebyatambula wiiki ewedde allahu akbar naye ng'esswala gwokerewa ddala ensonga eyo n'ogiwa eri allahwo n'oyitawo lwaki wakeereya asiri tiimu yange yali esamba nga siyinza kugusubwa ku mikolo mukeera mu mitingi z'ebika mukeera lwaki okeerewa mu sswala lwaki okyakeereye esswala alayhi salatu wassalamu kimanyiddwa bulungi yalinga ewaka ng'ayamba ku mukyala w'emirimu gye emirimu gy'ewaka bwegaba amazinga agaleeta bweiba ne batugamba nti wa idha adhana al muadhin ng'omwaziini bw'ayaziina kaana ka annahu la yarifuhum ng'abeera nga batannalabako ng'abeera nga batamanyi n'abalekawo n'agenda omulimu gwonna gw'okola mu kisaa ky'esswala manya nti mwana wattu gufuuse kikemo gy'oli mulimu gufuuse kikemo kulembeza esswala esswala eriko ekiseera kyayo faayo ogisaale faayo ogisaale ogisaalire mu budde bwazo togireka dulunka n'okulaba nti esswala zo ziri mu biseera omu ku basahaba bw'abuuza omubaka muhammad alaihi salatu wasalama nti owange ya rasulallah omubaka wa allah ayu l amal afdal mulimu ki ogisinga obulungi namuga nti assalatu fi waqtiha ye muntu okusaalira essala mu biseera byazo ye muntu okusaalira essala mu biseera byazo ezo ziri mu biseera bwe ziba mwe ziri genda mu maaso nakyo kyokola kituufu allah kyakwagaza okole allah kyakwagaza okole
ofeyo kubelanga mwana watu utukiriza watu addi maftaradahu Allahu alayka erogeze ko kutukiriza ebi Allah subhanahu wa ta'ala yakulalika ku fayo bitukirize akhira ngatumaliriza njega rabba kubiriza tyabata nasiba sitat abantu tuzisibe temugayara tomanya oboli awo akadde ko sigazza kekako tomani obalama Allah yo mwako mulalene kusanga togayara na kujeba lya bazimazeko jeba lya bachasiba mpola njalo basigirira nti wike jate yonsava kubango omuntu osobola okusiba ku mande zigenda kuwa 13 lunaku lwevu tezo sibe onaku ngalwevu ato sibe onaku wa mande ato sibe sitati tunulire mpera za minundi esatu ziliyao norwo okubiri bweru tyo norwo okusatu bweru tyo enkera lwa kuna tunulire obulunji obwo buliyawo tobugayalirira empera ezo zetaaga ku muntanda yo omulimu ekiti ejijja jegese najo tokigayalirira sisubira nti abasirambe kayunga mukyalina enzikiriza n'entegeera eri gye twakula tuwulira tenaku sitati zaba walimu naku sitati nakuzobwaga seeka ekirala mbuza abakyala kubanga abakyala tebasobola kusiba ramadhani nebajima kati ezo zaabwe abange siza abakyala abange siza abaami bokka siza abali mu bokka bula zaffe ffenna buli muntu yenna anoonya obulungi beera ng'obunoonya tumaliriza kutuba yaffe ebadde egamba husnal khatima enkomerero ennungi omuntu agifuna atya mu byonna byennyinza okujjukiza okwewala shiriki obutagatta ku Allah mu byonna okusaalira essola mu budde bwazo longoosa akadde koolina kakozese bulungi okwenenya amazambi g'olina ogamanyi peegi ze wali waggalawo nga ramadhani tennajja noobeera mu ramadhani nga totunulayo pris toddamu n'ozigula toddamu n'ozigula obadde mukaabira Allah mukulaajana wali mukunaaba kusaba Allah akutukuze ove mbyonono toddayo toddayo wabula sigala ng'okyali mu jjumbizo eryo okkola ebirungi kabonero akalaga nti ramadhani yalibanga yakkiriziddwa kwe kubeera nti embeera yo ate yakyuse sula yakyuse takyalimba sula yakyuse asaala Zainabu yeebikkirira ono ebyo oboolyawo ramadhani yo ejja kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yakikkiriza ate ojja kubanga ogiganyuddwamu ثم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واعلم ان الله تبارك وتعالى امرنا بذلك يقول تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم رب تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرت ولا هما الا فرجت ولا دينا الا قضيت ولا عسيرا الا يسرت ولا مريضا الا شفيت ولا مريضا الا شفيت اللهم ربنا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا انك انت الغفور الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا من الهداة المهتدين ربنا هب لنا من ازواجنا واجنا وذرياتنا قرة عيون وجعلنا لمتكن اماما وجعلنا لمتكن اماما اللهم انا نسالك جنته وما قرب اليها من قول وعمل واعوذ ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انصر اخواننا في فلسطين اللهم انصر اخواننا في فلسطين اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي كل مكان اللهم انصرنا اللهم انصرنا فانت القوي اللهم انا نسالك من خير اللهم انا نسالك من فضلك اللهم انا نسالك من فضلك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والله على اعلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واقم الصلاه ان الصلاه كانت على المؤمن كتابا موقوتا الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غراب شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.